Beyond the newsroom, where untold story is revealed. BTN Media, Beyond the newsroom, gwe mukutu semakutu kwoli kwondabira yonno mu bitundu by'eggwanga lyattu Uganda ebyenjawulo gyokyawangalira nzeddeni akutuusaako ensonga nga bwe zitambula. Bawa Anita Moses Magogo awanduukuludde oba akakiiko k'ebyokulonda ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. awanduukuludde oba akakiiko k'ebyokulonda kawanduukuludde opponent we abadde amwesimbyeko era nga kalina bye keekwasa nti ono yali mukozi wa gavumenti atawaayo mpapula z'alaga resignation ye oba okusaba okuwummula kwe okuva mu mirimu gya gavumenti. Jjukira nti etteeka erifuga okulonda tekirikkiriza muntu ali ennaku esimbawo ng'akyali mu public office era nga wenjogerera bamukubye ettale. Kyokka ono empapula zino yazitulagadde omwaka mulambe emabega ng'avudde ku mulimu. Akakodyo akapya ke bakozesa mu kuwanduukululamu abantu keeko ke bayiseemu. Nzeddeni yaliwo okutuusaako ensonga twazirwanako ne Gen Muhoozi avuddeyo n'agamba Gen Muhoozi tugjeeko olumpatiira. Era kino kitulaze nti akakiiko k'ebyokulonda mwaka wamba dda kitalo nnyo nnyini ddala. Lwaki ayogedde ebigambo ebifaanaganako bwe biti? Ngenda bambi kutemera mpola mpola osobole okuba nga mwana wa taata ate obitegeera. Nzeddeni akuweereza. Njagala tutandikire wano olunaku olwaleero. Luddawa njagala owulirize ebigambo bino. Kansoke nkuwe Dr. Shami Munambasa nkolereko nga reporter wange olunaku olwaleero ku story eno gye njagadde otandika nayo tulyoke tweyongereyo. Agakyayo kya agagava mu Electoral Commission mbeera njagala agabe nga gwokya. Era family ya Anita Mongezeemu ne striking nga bulijjo. Era bamakinze sure nti bawe ayitawo wana opposite bawe Magogo bamudeclarinze an opposite leero era nga babadde badeclaring abalala an opposite. Kyebakoze omwami gwe bayita mulirire Daniel, I think lyeri erinnya lye abadde wa poliisi yabadde yeesimbye ku Magogo. Kakati omwami oyo yaresigning omwaka oguwedde 2024. Ajjukira bw'obeera okola mu gavumenti oyagala kwesiba mu kifo kya an elective position olina okuresigninga era omwami yaresigninga. In fact we resigninga omwaka ogwo yapostinga nti aresigninze era agenda kwesimba mu elective politics mu 2025. Kati yesimbye kati Electoral Commission emujjemu ng'egamba munno teyatwalayo bbaluwa ekulaga nti yaresigninga naye ng'ekituufu yaresigninga bulungi nnyo. Ebbaluwa weeri everywhere ku social media buli wamu weeri nti yaresigninga naye bamujjemu. Mwabatamanyi bamujjemu lwa Magogo kubanga Magogo bawaani wa Anita Amongo. Mujjukira bulungi nnyo ne Anita Amongo yajjamba opponents bonna n'abajja mu register angakoza Electoral Commission era nasigala no opposite. Ate mwabatamanyi by the way nekirala era ne anko wa Anita Amongo mubadde timukimanyi mwabasinga nti alina anko we member of parliament ate naye ali unopposed kubanga bajjamba opponents bwe bonna bamuyita Opolot Patrick mwabadde tabamanyi ava Kachumbala county anko wa Anita Amongo naye ayitamu unopposed. Kati temulowooza nti nno bano abantu abayitamu unopposed mu NRM nti babeera ba unopposed. No, Electoral Commission ekola bino ebintu byonna okumeka sure nti abantu bali unopposed kuba waliwo abantu mu gavumenti abakozesa impunity oba abakozesa amaanyi gabwe ge balina mu gavumenti okukozesa Electoral Commission okola bino ebintu. Bannange temwerabira ngamba bulya bino ebintu tunoonyerezeeko ku background ya mwami Byabakama akolera Electoral Commission yaffe. Mwenna mukimanyi oba wadde temumanyi leero kamukimanyi. Mwami Byabakama ng'akyali Deputy Director of Prosecution mu 2025
ye yali mu musango gwa Besigye okwayiza nti Besigye yakwata omuwala katabadde tebakimanyi leero mukimanye nti yoyo omuntu government gwe yakozesa eya Museveni okuforginga evidence nti kana kiza Besigye yakwata omuwala era omusango ne gubeera dismissed kubanga evidence teyaliiwo. Dr. Shamimu Nambaza kubigambo byatuwaddaawo bimala nawe mbasi bongeddeeyo erewe tukomaawo. Moses Magogo declared unopposed oluvannyuma lukwata opponent we ne bamukanyuga ettale. Gwenne yeebwali eyo weebuuzeemuko ebibuuzo nga bino wammanga bino bwe biba bikolebwa bwe biti tusuubire akakiiko k'ebyokulonda ke kamu okukola okusala amazima n'obwenkanya kalangirire omuntu omutuufu wandibaawo ekibuuzo ye oba nedda. Bino nno byewuunyisa era bw'oba obiraba bw'oti obitunuulira n'ogamba naye Mukama Katonda eno ensi eraga luddawa. Erewe kanveewo Haji Nadduli avuddeyo n'alabula Gen Muhoozi ne Museveni n'agamba nti kyannaku Electoral Commission yawambibwa dde ekiraga nti naffe ffenna tuli bawambe. Lwaki ayogedde kino tuwulirize eno emboozi egenda ba mpanvu naye njagala owulire ebikulu ebigirimu. Navaayo n'agamba abantu nti tewabaawo eyeetantala okusigala awo ng'akalulu kawedde. Ensonga y'okuuma akalulu kuba kyembadde gamba ebigambo ebyogerwa nti mukanoonye mukalonde mukakuume mukabanje kyogeddwa era kinyikidde mu bantu. Saidi eno eyo opposition yeyogera kuti saidi eno egamba bw'omala okulonda tukwagala. Tuwulidde chairman w'akakiiko ng'akyogera, tuwulidde CDF akulira ejje ng'akyogera ne bagina kumenya etteeka okusoboka owa ayambadde combat atagalira mu byabufuzi yambadde combat olwo gavumenti eba mpambe era ne bw'olangirira nti gavumenti ya Museveni bagiwambye it is correct. Avaayo atya gw'olyo bawuliddeho wa taliwa poliisi taliwa akakiiko ka byakulonda naye akulira ejje ate kati ow'ejje yayingira dde mu kakiiko ka Electoral Commission ogwo mulimu si gugwe era yagambye bwe muyimirirawo tugenda bajjawo kyenvudde nkugamba nti gavumenti mpambe bamuzeeyi bagimuwambako dda tannaba kumanya. Nti kino ekyokkeera ku makya akulira ejje CDF n'avaayo n'ategeeza nti bw'omala okulonda de waka tovunaanyizibwa kukuuma kalulu. Ekyo kyokka Nadduli agambye komaawo ekiraga nti Electoral Commission mpambe nti era tuli mu buwambe. Lwaki ayogera ebigambo bino? Akugamba lwa nsonga emu yokka nti akakiiko k'ebyokulonda ke kavunaanyizibwa okuwa information yonna ekwatagana ku byokulonda. Okusinziira ku ssemateeka w'eggwanga akulira akakiiko k'ebyokulonda Simon Mujenyi Byabakama oba omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda yasaana okufulumya information yonna. Era information ekwata ku security wise ku byokulonda erina kuba police. Omwogezi wa police n'avaayo naye nga byakunnyonnyola byayogeddwako wakati we n'akulira akakiiko k'ebyokulonda. Wabula kyannaku okubanga buli muntu ssekinoomu avaayo, CDF n'ayogera bw'ati ne president n'avaayo n'ayogera bw'ati nga kyokka nno naye candidate mulamba mu kalulu. Oluvaawo omuduumizi w'ejje naye n'avaayo n'akola bw'ati, oluvaawo n'akulira gundi nga naye ayogera bw'ati. Ebyo byonna Alhaji Nadduli akugamba biriwo era bikolebwa mu bumenyi bw'amateeka, tebikkirizibwa era
tebisaanidde kubeera nga bikolebwa. Ekituufu kiri ki? You don't have to make any comment about that. Reason being, musemateeka w'eggwanga akugamba omusirikale yenna owa Uganda People Defence Force kobe wa police olina okubeera non-partisan, does not belong on any political party. Why? You have to be neutral because you're serving all Ugandans without bias, without having personal interests. Era bwe n'ezo interests oba olina okuzissa ku mabbali. Ebyo tweyongereyo wano. Analangirira komenti ye mukulembeze w'eggwanga. Abanga alangiridde. Ndesikulimbye. Ekyo ekigambo tekiva mu musirikale. Tekisoboka. So awe tuli. Tutambulira mu gavumenti mpambe. Awe tuli. Kubanga bw'agamba etteeka lyo ligamba litya likuwa distance meters 2. Kaakati ate okulonda gw'okufudde dwaniro. Abantu baze kunyumirwa abantu baabwe be balonze. Nti nalonze Haji Nadduli agenda okubeera chairman wa Luweero, nina okubeerawo nga bamulangirira. Kakati ate ewulo ogamba otya nti ate tobeerawo ate bw'onoobeerawo kuiziyu. Kaakati tubeere kaakati oyo kati afuuse chairman wa Electoral Commission ate nga ye CDF nga ne Byabakama gy'ali. Nakugambye nti Byabakama aveeyo ategeeze mukama we ekigenda okunyaŋŋalaza eggwanga lino. Tuyinza okuga nti akalulu tukamaze tukeyamudde okufa ne kusonga. Tudda mu ntatta. Gundi abadde kyamani we gundi bamukute gundi bamugize bwe bati. Eggwanga ne likyamuka. Lwaki ligenda eyo nga tulaba? So aveeyo agambe nti waliwo kiremesa. Lwaki akkiriza buli fuulu ng'avaayo n'alangirira ebikwata kalulu? Gundi agambye teyatutamugira bwe muti be munagira bwe muti mwenna baabakwasiza akakiiko ako. So Byabakama naye muwambe dda. Omwami ono amubuuzizza ekibuuzo nti mwenna baabakwasizza akakiiko ako kamu ak'ebyokulonda. Ne babuuza Nadduli nti ekitegeeza ne Byabakama naye muwambe. Naga ekiraga ekyo nti Byabakama naye muwambe. Lwaki? Nti Byabakama emirimu gye ate bagimutikkula dda. Buli omu avaayo ne bino ebikwata ku kulonda. Gwe Byabakama nga ggwe omulimu gwo guli ki? Kati awo wetuddirayo ne tunoonya kiri Serwadda kye yabadde agambako Dr. Joseph Serwadda ng'agamba nti mu civilized countries ensi ezikuzeeko mu demokolasiya akulira akakiiko k'ebyokulonda bannansi bamukubako akalulu nga n'okulonda tekunnaba ne basooka balonda ye. Bwe bamala olonda ye ne balyoka bamwesiga kubanga bwe baba bamutadde mu position era bamulinamu obwesige okubanga alangirira ebyo ebituufu ebivudde mu kulonda. Agamba ne bwaba CDF bannansi be bamukubako akalulu okusinziira ku profile ye, ebitabo bye, CV ye n'embeera ze empisa gye yeeyisa mu bantu. Agamba nti kati wano kino ne kino ne kino kyekirina okubanga kikolebwa. Anyway, gwe kikyolowooza nga Munnayuganda? Kankwongereyo. Gwe yamulagidde ngaani. So si buli ddala lyotuukako mu magye ng'eno likuwa confiscation ya power y'abantu.
kibadde mmanyi nti alina obuvunanyizibwa kwogera bw'aba yeekengedde wayinza okubeerawo obulabe mu maaso obulabe agenda atuule ne byabakama abufulumye diplomatically nga tokajagalaza nsi nze bwe nakitunuulidde bengi nenga nti mbabuulire baatuwamba dda netunaza ensi mpambe kaakati buli avayo yaawe ebiragiro mpambe noleka byabakama ate gunofuuka spokesperson. So yalibadde agenda oba buli atali mu kintu ky'akakiiko ka byaku owulidde nti ye bwe yatunuulidde ebyo koye baatuwamba dda kati buli omu avaayo naawe ebiragiro ne bujinga avaayo n'abagamba nze mbabuulidde temuyimirirawo olumala olunda mu ddeeka oyo n'amaliriza taata n'ayogera taata oluvaawo mwana n'ayogera oluvaawo ne bebekulu n'abalagira n'abagamba olumala okulonda dewaka ababa bagamba muberewo babasiriwasa ssemateeka wa Uganda ayogera ki era etteeka lirikola ddi lwe likolako. I think ekyo kyekimu ku bibuuzo bye tuyinza okwebuuza mukadde akafaanana koko bwe kati. Anyway, kankuwe wano kaakati ate okulonda gw'okufudde dwaniro abantu baze kunyumirwa bantu baabwe bebalonze nti nalonze Agye Nadduli agenda okubeera chairman wa Luweero nina okubeerawo nga bamulangirira kakati ate ewulo kugamba otya nti ate tobeerawo ate bw'onoobeerawo kwiziyu kaakati tubeere kaakati oyo kati afuuse chairman wa Electoral Commission ate nga ye CDF nga ne byabakama gyali kyenakugambye nti byabakama aveeyo ategeeze mukama we ekigenda okunyaŋŋalaza eggwanga lino tuyinza okuga nti akalulu tukamaze tukeyamudde okufa ne kusonga netudda mu ntatta gundi abadde kyamani we gundi bamukute gundi bamugize bwebati eggwanga ne likyamuka lwaki ligenda eyo nga tulaba so aveeyo agambe nti waliwo kiremesa lwaki akkiriza buli fuulu ng'avaayo n'alangirira ebikwata kalulu gundi agambye tetatutamugira bwe muti bemunagira bwe muti mwenna babakwasiza akakiiko ako so byabakama naye muwambe dda gwe yamulagidde ngaani so si buli ddala lyotuukako mu magye ng'eno likuwa confiscation ya power y'abantu si buli ddaala lyotuukako nti likuwa ebbeetu okuba ng'okola buli kimu si bwe bikola era agamba byabakama aveeyo alangirire ng'obudde bukyali agambe bannansi nti yadde mundaba wano byonna bino mbikola era mbyogera ekituufu kiri nti tuli bawambe bajjo Electoral Commission byekola byonna waliwo ekituli emabega tutudde ku mpiso naye bwe kitaba ekyo nedda Agye Nadduli ye si musiimu era si musanyufu agamba nti bino byonna bayinza obitunuulira bwe bati naye oluvannyuma lw'okulonda ate ne tulyoka tusuula eggwanga mu ntata mu bufunze eggwanga ne tuliteeka mu buzibu obusingira ddala okubeera obw'amaanyi naye nga waaliwo akaseera ke twali tusobola opreventingiramu ebyo byonna. Oyinza okwebuuza ekibuuzo, is it the right time Nadduli okuvaayo okwogera bino? Nange ne mbuuza ate gwe ali eyawolowooza obudde obutuufu butuuka ddi era eddi
if not now then when? Tweyongereyo. Manyi nti alina obuvunaanyizibwa okwogera bw'aba yeekengedde wayinza okubeerawo obulabe mu maaso. Obulabe agenda atuule ne Byabakama abufulumye diplomatically nga tokajagalaza nsi. Nze bwe nakitunuulidde bengi nenga nti mbabuulire batuwamba dda tetunaza okukabuza ensi mpambe. Kaakati buli avayo yaawe ebiragiro. Mpambe noleka Byabakama ate gunoofuuka spokesperson. So yalibadde agenda oba buli atali mu kintu ky'akakiiko ka byakulonda bwe yalifunye nga issue yalibadde agenda ewa chairman n'ayogera naye chairman n'asobola okufulumya eddoboozi ne bagamba Byabakama yagambye katuulira bajjeno ssebo tuulira Jeno Gundi yagambye era abantu baga nti ye bateekeddwa okwogera bwe baba balaba nga waliwo ebitatambula bulungi. Bateekeddwa okwogera nga tebanayogera kikwatako. Lwanaavaamu ekigambo ekigamba nti singa yagenda nga binyangalikawo ebyo ffe gavumenti tujja giwamba tulabe nga anaasulayo. Yegugamba nti yateekeddwa okwogera ng'ayogedde kyoyagala. Negamba nti tugenda giwamba. Olaba bw'onaasulawo ng'oyogera ekyo. Baleke tubuzaabuza. Muleke tubuzaabuza. Okyagamba nti ekyayogedde ateekeddwa okwogera ng'ayogedde kyoyagala. Haji Nadduli kyagamba. Naye olunaku bwe lukya ne bakeera ku makya ne bagamba nti Gen Gundi yagambye bagenda kuwamba gavumenti oyinza okulaba bw'atasula munda. So ne bino ebyogerwa Nadduli agamba bikyamu emirundi gyonna si bituufu. Ekiteekeddwa okukola ye Byabakama okuvaayo na notifying abantu ku buli ekiba kitambula kubanga ye chairman w'akakiiko era yakakulira. So kati gwali eyo andaba era ngoberera osinzira ku Alhaji Nadduli yagamba nti tuli mu buwambe bwe tutamanyi. Agamba nti akakiiko k'ebyokulonda ekitegeeza kaba kaggiddwako emirimu gyako nga kalaga nti kali mu buwambe nako bwe katamanyi oba bwe kategeera. Wabula nga ffe abali ebweru tulemereddwa kubeera nga tusindikibwa signals okutegeera ekyo. Munnansi weeyogerere gwe wamma olowooza ki? What's your take on this? Wabula eggwanga lyattu Uganda tolemwa dditeeka mu ssaala bw'oba oli eyo. Nkukubiriza lisse mu ssaala kubanga ligyetaagira ddala. Kano ke kadde akatuufu Uganda mwesingira okubanga ekwetaaga. Kya buswavu kibalamu amaanyi ng'oli eddala ekkatuuti n'ayimirira n'abagambawo tulina emmundu, tulina amasasi, tulina buli kimu, ffe tulina akakiiko k'ebyokulonda ate ffe tukabala n'okukabala. Kiba kitegeeza nti mwabbye kadda tetulina nagenda kulonda. Bw'okeera ku makya n'ogamba omuntu ovunaanyizibwa ku kulonda oveeyo. Ffe tujja kabala tukubuulira ebinaaba bivudde mu kulonda. Ate nze mu njagaza ki kati mukeerondere mwebalira akalulu kammwe. But bwe kaba kange ki ekibagana okukabala nga wendi? Ekitegeeza nga munnansi aggiddwako rights ze ezimuweebwa ssemateeka ez'okwerondera omukulembeze gw'ayagala era n'akakiiko k'ebyokulonda kaba kalemereddwa okubeera independent era batakasubiramu kikulu kyonna nti kasobola olangirira oyo ye gwakkiririzaamu singa buli kimu kisigala nga kitambula nga bwe kitambudde. Alhaji Nadduli tukwebaza for raising your voice. Okuva bambi mutabani weeru yafajja kana Nadduli eddoboozi talizizza mabega. So
Haji naddulira eddoboozi lye asigadde aliyimiriza era ng'ayimirira ku kigambo kye ng'agamba kino kibe bwe kiti bwe kyandibadde na bwe kiti bwe kiri. Ndowooza ke kadde Uganda ke yeetaagiramu buli muntu alina eddoboozi okuba ng'ayimusa ku ddoboozi lye. Bannange munzikirize mbatere wano tusinkane nga gguludde nakkiriza ku lwa Katonda n'ensi yange Uganda. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.